naye baganda bange kye mbasaba tulemereko nate era temussa mukono tujja kuwangula. Omukulu Bobi Wine tatudde munnange ate gy'ali emitala w'amayanja era nga afissaawoko akadde n'alambulako ku bantu abamu naddala abo munnange ate ababaddeko oba abakyaliko munnange ate mu struggle nga baafuna munnange ate obukosefu nga basimattuka agenda abalambulako era nga yeebaziza munnange ate omukyala mukyalo ono Comrade Dorothy Lubowa olw'okudduukirira mwana mulenzi ono. Nga bw'ogezaako okumulaba obukosefu munnange ate bwe yafuna. So Bobi Wine avuddeyoko n'amusiima munnange ate ebyensusso. naye baganda bange kye mbasaba tulemereko nate era temussa mukono tujja kuwangula. Njagala in a very special way okwebaza mukyalo ono Comrade Dorothy Lubowa Stewart webalire ddala webale jangu Masudi badde kyebaza mukyalo ono yalabiridde Masudi kuva ku effort y'okumujja e Uganda okumuleeta wano. Masudi bagenda mulongoosa soko tunyonyego. Yeah, Masudi amaze okulaba abasawo, the whole entire team is put up. Very soon agenda ku reconstructive surgery. Tereza embeera ye mumusabire agiyitemu bulungi. Mwebali kusabira Ashraf Kasirye bamulongoosa bamubajjira akawanga akapya era kati mupya ono luzige bagenda mubajira oluba olupya addewo. Webali kwagala nsi yo webali kutuwa. So nga ate Bobi Wine munnange asiimye kiyite appreciate eri King Saha. Era nsabitinga nnyo abaana abo bakingizale bakingisaha n'abalala abakyayimirira okwogera ku lw'abantu era mujja kukira abantu be basinga okufoloyinga. Tulina abasita bangi nnyo aba generation yange banaite twakulekerawo okuyimba nnyimba nnungi bakyayimba ennyimba ennungi abo bakulu bannange bemumanyi sagala bamentioninga amanya naye okuba nti abantu tebakyayagala kumanya kubanga batuturninga into enemies of our own people. Olw'okubeerawo munnange nga alaga munnange ate omukwano gwalina munnange ate eri bannankyukakyuka n'okulemerako okubeera nga munnange ate buli ssaawa abeerayo naye nga alaga nti nno support munnange ate weri munnange ate mu kibiina kye wali ekya NUP omuyimbi munnange ate King Saha era nga akakasizza n'agamba nti nno atambula munnange ate afundafunda naye Bobi Wine waanaakomawo munnange ate ajja kutambula ng'agaziwa bannange wabula King Saha ali fane. Pulezidenti wange taliwo kyomulaba ntambula nfundafunda naye waalidda njokaziwa mujja kumpulira. Pulezidenti wange taliwo kyomulaba ntambula nfundafunda naye waalidda njokaziwa mujja kumpulira. Bwe kityo nno munnange ate bwe kitambudde wabula kyotayinza kwerabira kwe kusubscribinga kasita obeera nga tonnaba naye kasita obeera ng'omaze munnange ate ojja kubeera ng'ofuna obubaka obukutegeeza munnange ate ku vidiyo empya enaaba eteereddwayo.